Nnyo kuba nkyali ku STV program zaabike nga tukyasunzula ensonga ezibadde zikoza mu ggwanga era nga kyalina omukulu Suna Faruku okuva mu DP, omukulu Alizi Kisoko wa Jema wamu n'omukulu John Bosco Serwadda okuva mu NRM era nga abadde akyatuwulira Munnayuganda asuubira enkyukakyuka oba ebintu bigenda kusigala nga biri kyekimu. Ye Suna agamba nti tewali nkyukakyuka naye bamusuubira. Omukulu gye byajatwala mu nsonga agamba nti nkyukakyuka weeri naye nga nabagenda okuba nti bakola ku nkyukakyuka eno muyambe ku president nammwe abalonde mwenna ba MP bakansala mutwalira omuti mulina okuba nga muyamba ku gavumenti okuba nti enkyukakyuka Munnayuganda agifuna. Mukulu Jebbi dakiika emu yokka. Maliriza nti wadde enkyukakyuka tugisuubira mu president ng'omulonde yalayidde. Kati waliwo abagenda okuddamu okulayira okuddako emitendera gyonna nabo bennyina abantu babalonda babasuubira mu service president ajja kukola bwomu nammwe tubasaba mukulu Faruku ne banno mwasazeewo mwegatte ku gavumenti eno nga teri abawaliriza muyina okukolera abantu temujja kulemwa kukola mwe mwegaggawaze mwerungiye buli kimu mukifuna ate mugambe abantu ababalonda nti bitulemye mukomewo ate oluddako mubagambe mutwongere akalutuddeyo abantu babalonda lwa service mugende mukole ate baseeseetudde obuweereza bw'enkulakulanya y'abantu ne bagiteeka ku muluka nze nasanyuse nnyo buli muluka gulina abantu abakulembeze abaagwo mwegatte awatali kulowooleza mu ndowooza ki yonna muweereza abantu bakulakulane eggwanga liwona obuzibu bw'eba enguzimu girwanyise kuviira ddala wansi kubanga ne mu kanso gye mulaga enguzimu eri mu kanso enguzimu eri kati kitegeeza bwe munaagigoba mu kanso ekyomukisa omulungi Kampala yonna opposition kati yegifuga kati twagala tulabe nti mu Kampala temuli nguzi kubanga opposition yatutte Kampala ndowooza oba ne Wakiso niye kutwalira awamu Kampala kati twagala tumanye nti mu Makindye division tewali nguzi kikwandigwe ne mu byafaayo size ziri enguudo zemwajinganga we zitabeeranga nawo ne mukola n'emyalo egitaliyo sente ne muzirya aba opposition mu Kampala kati twagala kuno mukyuseemu naye munagamba nga nti ffe banaatugiranga nga tugamba Museveni sente azibba lwakuba fatuwa ezaffe atusasula bulungi naye endala azibba ebyo abantu tebajja biwuliriza mukolere abantu Museveni tumubanje nammwe nga tubabanja temujja butatuwa accountability mulowooze nti abantu banaabaleka ate mukama wange mbadde njagala kutereeza akantu ka muganda wange oli looya ke yayogedde luli nti nno Kyagulanyi twamubbako omukazi bamubbako omukyala nedda tetwamubbako omukazi wamfunye bubi wabula twamutwalako omukyala kubanga twagenda okwogereza ebisaanyizo ne bimubula byebamusaba ne bimubula ne beyatwala okwogereza abamuwerekerako baali babi kati ffe ne tumusinga abaatuwerekera ne tumutwalako omukyala era eggulo kwe kwabadde luli kwabadde okuwoowa omukulu Alizi Kisoko Munnayuganda asuubira enkyukakyuka President azatusuubiza era azayogera era nsubira nti obadde musajja mukulu nga wooli ng'otegeera kyengezaako kutegeeza si mukulu mu myaka naye ng'otegeera era ng'ozola bigambo byajja asuubiza mu kulayira kubaddengawo kuno ki ekigenda okubeerawo ekyenjawulo kuba nti atuukiza mukulu gye byatugambye gyagenda kutuukiriza kyakusoomooza eri gavumenti okusooka olwokuba nti ekola ebisuubizo netuwa essuubi eddene tulindirire tulabe ki ekiddako wabula kyakusoomooza nnyo bigambo byanjagala obiwulize bulungi n'atulaba yenna kyakusoomooza nnyo eri opposition y'eggwanga lino okusingira ddala Honorable Bobi Wine n'ekibiina kye ekya Nuupu lwaki kusomoza kwa manyi juzi nakola okuwabula wano abantu ndoza bakitwala nti oba nali nnumba Honorable Bobi Wine si kulumba kutegeeza ggwanga biki bitambula naye bw'ogoberera ebyayogerwa abantu bakulembeza okwagala okusinga amazima bwe gaali badde nti n'ekigambo ekivaayo nga kyamazima olw'okuba nti kirimu okwagala abawagizi ba Bobi Wine oba aba Nuupu bakutunuuliranga ggwe awabula Bobi Wine nti oba omuvuma oba okola ki si bwe biri abantu ebintu bino bye twogerera wano ku mpewo
njagala mubiwe omulamwa mubisse mu bwongo nga byakulowoozebwako toyinza kutuula wano nombuza ekibuzo ekigamba nti tusuubire enkyukakyuka nembeera nga nze sigenda kwogera ku sayidi eno wadde ku sayidi eno kubanga enkyukakyuka olwaleero eri wakati wa NRM na NUP okutwaliza awamu egenda okusinga okulabika wadde nga ffe abajjema tulina asoma ne basalirwa wadde nga abadippi balina ababaka be basindise naye abantu tebagenda kutunuulira nnyo jema tebagenda kutunulira nnyo DP bagenda kusosowaza NRM NRM kubanga bebafuga basosowaze nupu kubanga nupu yesinga ababaka ya parliament yesinga ababaka mu magombolola mu local councils kakati bwoba ombuuza change nombuuza should we expect change ku Museveni bye yayogedde nze situnulira Museveni Museveni bwoba otunulira Museveni oba olimba then tunulira the person of a president tunulira the person of a president otunulire ne pate ye ngeri mu buyinza ye demokrasiya gwe twogerako era tujja kujjoja kumpulira nga nina byeterezamu tudda kakati ne nupu mu demokrasiya ono alina ekifo kinene nnyo mu bukulembeze bw'eggwanga Uganda kakati bwe tuba tubagasse wamu because nga tuvudde mu bana ab'amalala nawulira Shamim Malende se sijja kubeera mubaka wa palamenti nga Museveni ye president w'eggwanga nja kubeera mubaka wa palamenti nga Kyagulanyi ago malala ago malala kati bw'aba akakasa talayira tulabe oddayo ku kyoli nti alimba ajja kulayira ne sente bazimuwe era azirye ontegeera bulungi should we expect change I would proudly say yes. Where and how abagenda okuwabula gavumenti okutuukiriza ebyetaago byaffe abantu bawangudde akalulu abantu bakabawadde oba ontegeera aba NUP bafaluuku aba DP bawangudde akalulu ontegeera bulungi twabawadde akalulu era nga ffe ababawa akalulu tugamba twagala enkyukakyuka Faruku nawangula akalulu Mulyanyama nawangula akalulu Sharifa nawangula akalulu Gundi nawangula akalulu Elias Lukwago nawangula akalulu opposition okay tuli mu kibuga wakati ekisinga okuba ekikyafu ekisinga okuba ekibi ekisinga okuba nga tekifiiriddwako kyonna olwaleero kyaffe opposition lwaki tetusuubira nkyukakyuka lwaki tetusuubira nkyukakyuka tetugenda kuteesa tugenda kuteesa biruma abantu bukiri tetugenda kuteesa biruma abantu tuzze kuteesa bigasa suna akugambye nga bamutadde ku nninga agambye nti sijja kwogera gwe byoyagala kuwulira nze abantu byange ebibaluma ab'ekibuli byentwala ku gombolola byogere ng'enkyukakyuka suna ayogera wano ebigambo suna ayogera wano ebigambo n'atuula mu gombolola kubwa sipiika bw'egombolola era nze ngamba abasajja ba NUP nembaga nti zino material don't throw this material mumuwa wa speaker tekyetaagisa na kulowooza mumuwa wa speaker mumuwabule enkyukakyuka esooka mukulu meeya otumaliza show wenetako mu finance anti okubya campaign no problem tujja bawa sente bino byansi twagambye nti eno program egasa Uganda negasa ensi yonna okutwaliza awamu bwe tuba twetaaga material twataga basuna bwe tuba twetaaga matiriyo mwenaremu serwadde waali abenaremu eyo tebamulaba era tugatte eddoboozi fenanga tiwano ne mukulu suna ngenda kusaba omukulu jebbi abenaremu nabo bamusajja wakaba kamotoka bakamuwe musajja akeera wano kasi ali committed oyo matiriyo tulaba nabakwata n'ebisawo ate twabakwata ku kisawo matiriyo suna matiriyo wa DP okitegedde kakati tulina enkyukakyuka wallahi tugenda kufuna enkyukakyuka okujjako nga batuswazizza nnyo abasajja ba Nuupu nga batuswazizza nnyo
Lwaki bokka bossa ku nninga? Be bali mu bukulembeze. Ate nali mu mweri. Be bali mu bukulembeze ffe bwe tulowooza nti tubulinamu obwesige. Okitegedde? Kubanga abali wano baga nti NRM etufuze nnyo teteyina ketukoze eki ketukoledde. Kale bano be tulinamu obwesige betwawadde obululu bwaffe obungi ennyo bagenda kulayira buli omu atwala entebe ye abanuupu bagenda kutukola bubi. Ekibuzo kiri senga obukulembeze tebukyuke bagenda kutukola bubi nnyo senga services tetuzirabe banaaba bagenda kutugamba ki mu 2026. Ekibuzo kijjiraawo waggulu wanaata ne balekeo kuba nti bakola bino wammanga bikulu okumanya butya bw'oyamba abantu bo. Bino ebya nuupu saawa zino ebya JM ebya DP ebya NRM abantu nga bamaze okulayira tebirina mugaso. Tebirina mugaso. Suuna talina mugaso saawa zino mbu wa DP. Suuna wa mugaso saawa zino kansala w'Ekibuli. Abantu bonna ab'Ekibuli bategedde omufunamu bwe kiri. Museveni si we NRM abadde we NRM eri mu preliminaries simanyiri kiri ebyo byonna abadde we NRM bwe yakutte Bayibuli ye n'agamba nti nga pulezidenti wa Uganda mbalayirira constitution y'eggwanga lino nja kugitwala mu maaso wansi wa Uganda. Ebyena bino byawedde tebiriimu era bagamba the president of the Republic of Uganda Suna mwali Kyagulanyi mwali ng'oyagala okukakasa nti ebintu bizibu olwaleero nti gavumenti tegenda. Honorable Bobi Wine emmotoka ye eri wali amadika eri wali okumukkiriza ogivuga alina kuwandiika bbaluwa ng'agiwandiikira gavumenti kiyinza okuba kyekikyamulemeseza okugya ebbaluwa ye emmotoka ye ngaga mpandiika nti ebbaluwa emmotoka esigale wali naye nga okukakkana Bobi Wine agati emmotoka yange naye amateeka g'ensi gamuga nti okugifuna olina okuwandiika bbaluwa. Nayogera ku bbaluwa wano ezawandiikibwa ezayita aba political parties abantu ne banvuma Bobi Wine omwagazaaki Bobi Wine omwagazaaki kati emmotoka yagyagala luli yawandiika ebbaluwa nakati awandiika ebbaluwa bamuwa emmotoka yabeere safe. Ontegeera bulungi ekyo kye bayita okukyusa obukulembeze era ekyo kye bayita okukyusa entegeera y'abantu mu bintu. So basuuna gye bali aba NUP bonna abafunye obululu gye bali owajjema gyali basemujunganda webali singa Uganda tekyuka bitulina okubuleminga tulina okuba kubanga lyeriiso lyaffe abantu beesiga abo lyeriiso eddene eri abantu okutunula mu ebyo baserwadda bano bye batuleetedde bwe babanga baserwadda batukuba kiwaani nange ndaba serwadda amwenya nga meeya bano baserwadda bamabi babanga batutaddeko kiwaani si kiwaani basuuna webali kenyini koyogedde nti abantu baagala kulaba nga nkyukakyuka enkyukakyuka eyannamaddala ekyusa omuntu omulonzi so si enkyukakyuka ey'abano mu maka gaabwe nabo bennyini kubanga emirundi gyonna abantu gye bazze babalonda bano ye omuntu gwe balonze owopositioni yakyuka n'amaka ge gakyuka naye abantu abamulonze tebakyuka. Kaakati wano nga nvuddeyo mu opposition nzirayo ewa president Museveni mu ddakiika 2 esebo obudde nze mbugaba president Museveni n'abantu be balonda okuweereza eggwanga lino tumusaba ave mu bitabo ekyo nkyogedde wano buli kaseera tumusaba president Museveni ave mu kye bayita ebitabo pase ebitabo weebiri naye ebitabo by'omubbi tebigasa ebitabo by'omubbi bigasa mubbi okujjako nga president Museveni agenda kuguma buli ekinajja wano Suna amugambe nti watubbye gundi amugambe president Museveni oli mubbi president Museveni oli bwoti. The other time President Museveni was talking about politics being okutunula mukamwa. I had nakalaba akantu ako nagati abaganda nagati Ssaabasajja mutunudde mukamwa abaganda bwe boogera nagamba but what he knows as the president nti politics is all about okutunula mukamwa
But if this is politics, President Museveni akkirize abantu bagenda kumutunula mukamwa mu mbeera y'okuwabula nga bamuwabula tumugambe nti sebo Mr. President abantu b'otuwadde they are literate enough to perform but they are not credible. Biri bayigirivu ekimala okuweereza naye tebalina nsa zibafuula baweerezi baffe. In other words, obuyigirize bwabwe tebutugasa. Tunuulira abantu nga balina education emala nga balina ne credibility emala. Integrity is one of the things. Tebasobola kusoma budget report ya auditor general mwaka ku mwaka nga basingolinga zikusooka okubeera nti akozeseza bubi ssente z'omuntu wa bulijjo n'omulundi omulala n'omugamba nti genda osome gendo gabe sente n'omulundi omulala gendo gabe sente. President Museveni namuwulidde mu speech ye ng'asonga ku baggeto ngaga nti abaggeto bali awo abaggeto bali awo naye tubadde tuweereza sente zammwe nga tezikola nga bazirira mu kkubo. Ku mulundi guno ndowooza kyekino kye bayise polish model nti sente bazikwate teziddamu kuba yageze n'olugero naga nti kiri butu naga kimanyiwe nnyini kyo nayogera n'okwogera twabadde tunoonya erinnya ly'ekisanja kino nti ekisanja kino nga kiri ekisanja kino akuna muchezo twabadde tunoonya erinnya ly'ekisanja bwe yagambye ekisanja kino osobola okukazanya yagambye ekisanja kino Katonda gyali Mukulu Faruku kanzirewo ensonga eri emu gyatukoneko mu bufunze kuba kati katutwala. President yavuddeyo mu kwogera kwe n'agamba nti teyetaga lectures kuva mu West bukiba nti lectures ayagala kuva mu African peers banne ku lwa Africa nadoga nti yeye emyaka 16 ali mu ddungu eyo ali mu lukoola alwana kuba nti democracy mu ggwanga Uganda. Dakituufu President Museveni ye muntu omutuufu ku lwa Africa kuba teyetaga lectures about democracy. Kakati omuntu nga President Museveni wano ku lukalu lwa Africa bonna n'abamufaanana bali mu kaseera ka kusoomozebwa. Ekisooka Africa ezzeemu bulidi y'abavubuka abato naye nga batambuliza amawanga gaabwe mu sipiidi ey'ekizungirizi. Njakuwa ekyokulabirako Ethiopia waliwo omuvubuka omuto bamuyita Abiy Ahmed ye president yaliko. Sendaka ezo yasimbiddwa Secretary wa America akola ku mawanga g'abaddugavu yamusiimye. In fact kakola statement nga bw'ayogedde. Yagambye nti mu Africa eyo embeera eriyo ku bapresident nzibu. Kuba bonna bayitiridde okukulembera bannansi baabwe nga beefaako bokka. Babbi banyaguluzi nga bwe byogedde. N'agamba nti naye waliyo omuvubuka omu awe essuubi nga alabika nga ali mu kutwala eggwanga lyabwe n'eggwanga lya bannansi be mu kuba etuufu. Wabula kyayinza okusanyukiramu abakulembeze Africa kye basinza okukola obulungi bonna beegasse mu kulwanyisa akawuka ka siriimu. Ekyo yakyogedde ku bakulembeze ba Africa bonna abalijero naye waliwo n'abakulembeze abalala waliwo Makalo Jolina naye akyali mukulembeze mulungi muto vubuka ate nga tagwa nnyo mu luse lw'abano ba Museveni ba Idris Deby Kati omugenzi ba Ogundi ba Nguweso balina kiraabu ba Mwami Museveni gye bazimbye eyaabwe ey'abadekitete ey'abasajja basita Ntebe era abataagala kwogerwa kerabo ekyogera bwetu mukadde wange ono kati bali baana bakatandika kati omanyi biki singa ngambye nti nabo bageragereza nga balina byebakoze omanyi bakatandika omanyi Ntebe tennawooma bulungi tennawooma abakulembeze abo bali mu kwogerwako era enzija yaabwe ku bukulembeze eyawukana n'eyabano. Bano mu bw'aba teyaggulawo olutalo n'atta bannansi banne emitwalo 5 yatta kojjaawe yali ayina entebe n'amutta ye n'agitwala. Bw'aba teyatta kojjaawe yatta kitaawe tubadde ne Kabila wano nga yatta kitaawe y'okufuna obuyinza. Naye ng'ate wano ye Museveni yagenda lweru n'atta abantu emitwalo 5 n'alyoka afuna entebe. So ne ba Idris Deby naye era yatta ani yatta kitaawe. So n'olw'ensonga eyo
abantu bonna abeegattira mu eyo kiraabu Mwami Museveni yabadde ayogerera era Mwami Museveni atuuse mu kaseera kati ng'alaba era kyonna yayogedde ne ku Zuma ekintu kino Museveni kye yabadde ayogera yabadde tayogerera ye yekka agati ayi omu ku bayogerezeganya ne Zuma aweereze ennyonyi agende wali ewa Gaddafi basobole okuyambako Gaddafi okulaba nga takubwa bamaze akabanga nga bakyekuuma kati kino kyagamba ekya democracy Mwami Museveni kyayinza okuba nga asinga ku bakulembeze abalala is a dictator naye bw'oba omuyita dictator waliwo akagamba ate akasooka n'olyokozzaako akakala Mwami Museveni is a smooth dictator bw'otoba oyinza okumwogera kituufu naye aba ayagala okukutta naye ate ayawukana n'akukubya amasasi n'ofa omulundi gumu ye ayinza okuba ng'ensa gyakutamu akusindikira kirwadde nekikugoya naye era ng'enkomerero ogenda kolaki kufa ng'ogenda kufa Mwami Museveni tayagala kuva mu ntebe bongera ne bakulonda n'ekirwadde ne bakulonda n'ogejja n'ozimba n'oweerera ekyomugaso omulungi wembadde enzira ate kati wakoze Mwami Museveni tayagala kutandira naye ate ye kyasinga abalala akalulu angateekawo mwenna ne mugenda ku polling station ne mulonda bwe mumala okulonda bwe mwawadde Kyagulanyi ye n'abumubbako n'abwewu era n'alangirira akoze eki awambudde akalulu kakakoze eki kakatulu era kyovudde olaba ali mu kusumbuwa abazungu Museveni tabba kalulu bamubbira akalulu Museveni tabba kalulu alonda akalulu kamu Museveni tabba kalulu bamubbira akalulu ayinza okuba seekaali ampabuddemu ng'ayagala kuteekawo ekigambo ky'amateeka engeri gyaliroyi naye infrastructure zonna zonna ezibba akalulu Mwami Museveni naye akugambye bamubbira yakuwa ekyokulabirako omugenzi kati ali mu ttaka Kasanga yali yemulugunya dda ku nsonga ya Mwami Museveni gyakola okuddira omuntu ng'ali mu kitongole kino nga yakikulira n'amujja namuga nti ate jangu okulirire kino ng'agamba wo tewayinza kubeerawo bwenkanya mu nnamula y'ebitongole naddala ebisatu gana amasiga gakote ki gavumenti yagenda kuwaabira Kibita nga DPP naye ng'ali mu kitongole kiki kati Mwami Museveni teyakoma ku Kibita najjeyo nebyabakama eri mu kooti enkulu eya Uganda namuga kati ate jangu otegeka kaki akalulu ng'ategesa akalulu mulamuzi naye ng'ate baali bakategesewo bi n'abagenda okwemulugunya bagenda kudda mu kitongole kiramuzi agenda nakudiringa na statistics za namba mukulu Jebbi nga nzeewo olwo twogera ku democracy mbadde nsaba awungewunge bulungi musekendi za 3 musekendi za 3 zinozopadde naye ziweddeyo naye nze kyendi mu kulaba Mwami Museveni ng'okukatiza ebigambo bya Seeka Ali alaba asajja kudde kubanga kati Mwami Museveni yo ne bw'otandika okumulwanyisa era omala emyaka 5 okumujja ku ntebe ayina abasirikale Central African Republic ayina abasirikale Southern Sudan abayina abasirikale mu Sudan ey'amabuga ayina abasirikale Congo ne ku lunaku lw'okulangirira lwennyininyini zonna yazifuga ne ku lunaku lw'okulonda lwennyininyini yagambye nti ate n'okulwanagana okuli wakati w'abategule n'Abaethiopia nabo bansabye ngendeyo mbayambeko ensi eri emirembe Mwami Museveni era ayagala gikola ki kubanga ekiriyo bayina yintaano zaabwe itaanowo mawanga n'amawanga gegalwanagana nga bwezoga nti Abasoga balwanagana n'Abaganda oba Abaganda balwanagana n'Abanyakole kyekiriwali naye Mwami Museveni yalagendaga nti ne bali basabye nawo ngendeki ngendeyo okumulwanyisa amawanga gano agatwetoolodde Mwami Museveni talabayo muntu pulezidenti okulola basekerera Kagame wano Kagame yamunyomodde naye ngatidde ku bigenda okuddirira kubanga yamuyisa okubeera ku mukolo gwe Kagame n'amunyoma n'amuleetera state minister atali na cabinet era n'amunyoma n'amuleetera state ki ekyo kyekitugenda okutuusa bano bakati baffe mumabuule mukulu Ssuuna kankute kyenjagala okumaliriza nga ngambako eyensonga Mwami Museveni mutuufu kubanga takyasobola kuwabulwa magezi ku nsonga ya democracy mu democracy mubaamu okukuba akalulu naye si kuba bukubi kalulu kateekwa kubanga kali free and fair awo nyini wenjagala mukulu Jebbi bwetwogera ku democracy sodde mu kiba kyange kyena bano kyebategeeza nze waliwo ekintu kyembeera mbabuuza nakati mpozi ono nga yali kinyanukula balumiriza NRM kati egenda myaka 4 ng'ekulembera bagamba nti oyo si democracy kati mwe mu opposition mazemu emyaka emeka nga mwe mulemedde mu opposition mukifudde na mulimo kiba kitegeeza nammwe oba munyumirwa okubeera mu opposition
ani kibiina kye kibeera mu buyinza nga kinyumirwa kubuvaamu kati nze kankubuulireko Museveni kulya demokrasi toyinza muyigiriza ate mwe bitamanyi kyebayita kubba kalulu akalulu akaali kasinze okubeeramu ebikolobero n'okubbibwa mu Uganda kankuulire ku byafaayo kaali kankaga mu gumu akabeeni kiwanuka ng'avuganya n'ebibiina ebirala ebyaliwo kati ate abazungu kati awo kiki kyobikosewo akategekeddwa abazungu kasinze okubaagawo okubbira kiki kyogamba ku Museveni ono yaganye bafula nti be bali kuredi kati nkubuulidde nno andi mwe mubafuula gereza kubawano Museveni kyova olaba ye kati akubuulira ekituufu nti ffe tulina naffe African democracy abantu abangi kye bayagala tomugamba nti emyaka gisusse bakulonze nnyo kati gwe ngogamba namboze nti ve mukono naye nga kugamba nti awakula ennume tewakula emu kakati namboze mukono ekula yeegi Lukwago mu Kampala State Council mu KCCA awakula ennume wakula yomeka emu oluganda lwakyuka dda mu Kampala wano naye ate bano bamulya nyama agamba si gwe mugezi wekka Museveni naye mu division ey'amakindi ye mulya nyama gamba nze mugezi ki kati kiba kitegeeza Africa mulina okumanya demokrasi kiki muleme kukwotinga biri bya bitabo by'abazungu abantu obaweereza bulungi mukulu jebbi according to bana NRA democracy kiki bamogera ku demokrasia twani badatandikira mu kibiina kya mwenge kibiina ne gasato nga mwe omukulu chairman wa Mavayo gasa solo candidate nibo abagano bandi bavayo bamusimbeko babasibire demokrasi gye gwe nkugambye abangi baagala ki bwe babagala Serwadda gira bakulembera bannakampala bagamba nti Lukwago agira akyabeerawo demokrasi kalate wali abazungu bagamba nedda tewakula ennume tewakula emu kati gwe vaako wadde bakyakwagala nnyo kati goloza lwaki abasinga wano obungi ab'opposition balemeddeko nolaba kati bagamba nti wano akyuse ng'atadduka adda mu gundi mu nuupu asigale era nga akyatwaza eyandigambye nti ndowooza munnange nange nsaavizeeko awakula ennume tewakula emu kati ntambulira nakumiggo kanteekewo munnange wa kiba kitegeeza mukkirize nti Museveni demokrasi we fenna tumutunde abantu nga bakyakwagala ng'okyabasavisingira bulungi ne bakukubako akalulu komawo obaweereze ate ojja kugamba nti akalulu kabyabakama kaali ka kibbi nga weesunga kulayira eyakategeka yali waawa akako owekenya yakategeka toyinza kuŋŋamba nti gwe ekibuli wawangula naye opposition singa wa NRM yawangula oyandibadde bwe batogera ku demokrasi mukulu jebbi tumekogera ku demokrasi tolinsonga mukulu suna mumpulirize batogera ku demokrasi batusubira ku president okuba saazi no nti abantu bonna byavuganya nabo balina enkolagana ennungi kati mu ggwanga Uganda that is being democratic nga n'abakulembeze bonna prisoners of war bonna bateebwa dda tewatali kutunya na muntu nti ono ate ono yamuvuganya nti yakola biki that is being democratic kibu kirabikirwako mu bukulembeze bwe NRM naye wano tetulina prisoners of war katuwabule tariki no prisoners of war aba prisoners abali basonye mu nkiresebwe yabebufuzi ate ndooza tetulinayo prisoners ba byabufuzi abali mu makomera abasinga balina misango gyabwe gya kweyita bye batali kukola fujjo kukola biki threatening ebyo bwe bityo yes si byafuzi bitadde mu makomera Kyagulanyi olaba ali mu komera teri yavuganya Museveni ali mu komera teri yavuganya yenna nga ali mu komera okujjako kakati mukulu jebbi teri ali mu komera nga nsonga za byabufuzi yes kubanga kankubuulire si munnabyabufuzi wabannabyabufuzi my friend kati kankubuulire bannabyabufuzi oza bannamboze baseggona bagundi kawali awo yawangudde bagundi ono wamu abakiikirira wano nga meeya bonna si bannabyabufuzi tebavuganya lwaki tebali mu makomera naye bw'obeera nga oli munnabyabufuzi ate n'ogattamu kali kati nga bwolaba yagenda n'akola kugundi tugenda kwekalakaasa tajja kulayira tugenda kukola bweti ekyo kiba kirala okukuba musango mulala kubanga wano bannabyabufuzi bangi beesunga kulayira abali mu makomera si byabufuzi mukulu ali zikusooka ensonga yeyo democracy President Museveni ye best candidate okwogera ku democracy tekyaga lectures is it democratic ebigambo byeyogedde wano si democracy ebyokuba nti bovuganyiza nabo obeerenga obatabi kina biki si democracy that is leadership okay leadership
wakuba nti leadership waletebwa democracy. So what is democracy? Tutandikira awo. Democracy bali abamuleeta era ndowooza ensonga lwaki mmwe temwina na kigambo kya democracy wano mu Luganda tekiriyo era mwe mugamba demokrasiya si bwe kiri kati demokrasiya bye biki kigambo kyaffe kya Luganda nti matooke kigambo kyaffe kya Luganda nti kunyiiga abantu Museveni yabadde abayita bagezigezi yabadde abayita bagezigezi bwe alina ekigambo kyeyabadde ayokozesa abagezi abatuula wano ne befuula abagezi ne bakola kino kakati demokrasiya si kyaffe kyabafirika demokrasiya kyabazungu era abazungu abo be bakuwa nekyo kitegeeza ne bakugamba nti demokrasiya yengeri y'okukulemberamu abantu naye ng'abantu bonna bakyenyigiddemu yengeri y'okukulemberamu abantu naye nga mwe abakulembeze abantu bano be mugenda okukulembera bonna bakyenyigiddemu bwe bamala okyenyigiramu ne basalawo kumwe ababa bazze twagala solo candidate kya bonna ne bakkiriza ne bagamba ne basalawo ku abo bonna ababa bazze ne bagamba kyova olaba bo bakugamba nti it is a system of governance by the whole population through typically elected representatives through typically elected representatives what if the representatives are chosen and not elected like solo candidate yes and they are also chosen by people is it an election no naye abazungu batuteekamu biri ebigamba nti now it must be an election it must be an election now if it is a referendum is it an election referendum nako kaba kalulu election okay kakati ekitali kyaffe tukifudde kyaffe tukyadoptinze twasomanga edda nga bagamba nti assimilation policy kitegeeza nti yegwe taliki omuddugavu olwaleero okubeera ng'oli mu Amerika naye nga kitaawo nokuva ku jjajjaawo bonna bankima naye bw'ogenda Amerika n'omalayo emyaka 3 ng'Abamerika baga nti ono nno afuuse mu Amerika nga bakwata pasipoti yaabwe nga bakuwa ebintuntu era abantu bava Amerika nga bankima bamamba nenga mu Amerika najja wano nakugamba nze ndi mu Amerika nava e Bungereza najja wano nakugamba nze ndi Mungereza okitegedde naye nga bamuzaalidde wano amabeere ayonse ga Nabatanzi n'agenda eri n'afuuka mu Amerika abantu abafaananako bwe batyo bagenda kubakozesa ebbanga ddene okubakakasa nti newaffe wabi tewasaanidde buli we wabeera nga tewasaanidde ewasaanidde ye Amerika ewasaanidde ye Bungereza ewasaanidde ye Germany ewasaanidde ye ki kubanga abo bwe baatuula ne bakakasa nti ekigenda okutufunisa ensi ezo kubayingiza mu byaffe tubibaguze batuguzizza buli kyabwe naye ng'ekigendererwa mu kutuguza ebyabwe kyekino olwaleero President Museveni kyakola nti abasajja bwe babanga balina interest e Somalia ne bakakasa nti balina bye beetaaga e Somalia okutwala tebagenda kuleeta bajaasi baabwe bakozesa bamu bagenda kujja wano batuule basayininga eddiiru tubawe abajaasi bagende batuukirize ebyabwe oyo ye demokrasiya owaabwe oyo ye demokrasiya omutuufu owaabwe baagala omusajja gwe batadde mu kasisitimu kaabwaka ak'okulonda bwe baba nga tebamulonze bajje onaakugambye olwaleero binyiiza ebyo nti abazungu balina ne minisita mulamba akwasaganya ensonga za Afirika akwasaganya ensonga za Afirika
naye president Museveni y'omu kubaganyuddwamu kubanga emabega kaawo president Museveni bamuannouncinga era abo bagundi bamwe mwogera nze sibamanyi nabamanyi bebani abagabe abawaana abakulembeze ba Africa abalungi ennyo minister wa state wa America secretary kyekigambo kyabwe bakozesa kigambo secretary of state secretary of state yawaana Kaguta emabegaawo musajja akoze nnyo musajja akoze demokrasi wano musajja Kaguta Besigye bwe bamulwanyisiza mu 2010 Abamerika baali bawa Museveni award Museveni yafuluma wano eggwanga n'agenda America secretary of state n'amuwa award ennene teri agirina mu Africa okujjako ye kati ndooza noono gwatunnyonnyodde ontegeera bulungi kakati oyo demokrasiya oyo demokrasiya olw'okuba nti aservinga interest ezitali z'aba native aservinga interest ezitali z'aba native ate ng'ono president waffe akolaganye nabo ebbanga lya myaka gino gyonna 3 mu mmeka naye ababuuse kikeerezi bamutomeze eno kati aga nti wano we tutuuse nabo balaba akaddiye okitegedde kawulirize abazungu babi gaddako ne kano gatumaliriza buli omu ngenda mu akadakiika kamu president yakoze bulungi okuba nti agamba ku bazungu nga tusiibula president yakoze sawa kantu konako kaddemu tugende president yababuuse bubuusi ng'omukulembeze omanyi kakati president Museveni emyaka gyalimu takyalina kyatya takyeguya ye muntu ayogera amazima wegeetagisiriza ndowooza mu nsonga y'obukulembeze kati ngaawo nti bumwe temujja wange nze wa Ssuuna si nze nfugayo wadde ndi mukwano gwa Ssuuna simugamba nti ku buliri bw'Ossuuna teekako essuuka za bbulu Ssuuna yamanyi okitegedde naye bwe tufuluma nemugamba owa Ssuuna ewange nno teri mmere bw'aba alina essente mu mpale n'agamba nti waiseeka twala ebiri gino ye Museveni kyakolera abaki abazungu tetulina bajaasi timutwale oyisizaawo akantuko okitegeera kakati okugamba ku bazungu teri agenda kubagambako kubanga bano abavubuka abato bebawaana bebawa ebiki bonna bakyayagala baserving interests zaabwe kati alina omuwaana bwamuwaana nti okoze bulungi bwe bamuyita eri okuteesa kyebatadde ku ttebo tebakijjaawo kubanga bakimanyi bulungi ti ze super power president Museveni yakugambye mu bigambo bye ekyo kyonna kikutte bulungi era ne kinyingira ku mutima yagambye nti Abamerika ye gravity y'abazungu abali awo buli abalumba Omumerika yagenda n'ataasa n'ababuuza nti ewaffe eSomalia Chad Mali simanyiwa n'abuuza abapresident bonna ababaddewo n'abagamba nti naye ffe Abafirika gravity yaffe eriwa wowe tusinziirira senga obusajja obwo bugezaako okutwetuusiza wowe tusinziirira ne tugamba nti Suna Farouk president yakoze bulungi okugamba ku bazungu oba kyamutera akabasa ndowooza kyabadde kikyamu okuba ng'ayimiridde mu nnyumba ey'ebirawuli ate n'akasuka amayinja njagala okubuulira okuggyako ng'abakulembeze b'Afirika bonna bakyusizza ndowooza ne bwe baneegatta najja wano luli ne nkugamba nti gavumenti y'emmesa 1000 tayinza kutiisa gavumenti ya Kapa ne bwebeeremu abaddugavu bonna ne baneegattanga bapulezidenti tebannaba kufuna maanyi gamala kwogera ku bazungu omanyi lwaki nkyogera muganda ng'ono sebabo bamanyi okuwaana ngenda kujja akazinira kubanga eddakiika yeggwayo fono tetunnaba kuyiga kwekolera bintu byaffe n'olw'ensonga tetunnayiga kwekolera byaffe tetuyinza kubeera nga twogera naffe tukakanyala ku bazungu tugamba kubeera nga senga abazungu banaabalumbye omuddugavu omu ebyokulwanyisa tulwanyise byabaki waba basobola okwegattanga abazungu nti Afrika tuddamu jiguza byakulwanyisa ekyo kyo yabatidde era yagambye nti temuleete ennyonyi zammwe mujje tubakubire wansi kakati ng'oyagala kugamba bantu nti sibeetaaga ng'ate ebyabo infact n'omuzindaalo gwe yabadde ayogerera ebyo muzindaalo gwakolebwa bazungu abo
yabadde ayogerera ebyo bigambo n'emmotoka kwe yazze atambulire nayo yakolebwa bazungu nekino kuba kwekangabiriza mukulu Jebi dakiika yemu naye nga maliriza speech ya president yonna yabadde nnungi era njiwagira bwebanga ddala efunye omuntu abamuyambako nga byasabye Afrika bamuyambeko naye yerabiddeyo akantu kamu kataakonyeko nze kendaba akeetaaga okutereezaamu ambassadors abakiikirira Uganda mu mawanga amalala abo abantu president alekerawo okulonda ambassadors abo abantu bakulu nnyo baba alonda kati alonda abasajja bali energetic abalumirirwa eggwanga abasobola okgenda ne balumirirwa wali ne batereeza ekifaananyi kya Uganda ne babeera mu opposition zikifuddeeko naye bano abakooya agenda okuwumulira obuwumuliza eri bannayuganda ne babonaabona abaana abali ku byeyo ne babonaabona ne bafuna ebizibu nga ambasada gyali tulina ebyobugagga mu Uganda ebyetaaga okutunda marketing naye nga ddala nga yandibadde asobola okumaketinga eggwanga lyaffe tulina ebyobulimi ebyomulembe tulina buli kimu twayogera ku mazzi amazzi ga Victoria ge gasinga obulungi mu nsi yonna naye mu butuufu ne tubeera nga baambassadors President Museveni balonda olw'okubasanyusa nti ono akaddiyidde wano bamukubye akalulu kamuwa obwambasada egindi ekyo musaba busabe President wange Museveni tunudde na mu kamera nkwegayiridde londa abantu abali active ne bwona okwata omuvubuka ng'ono owa Jema n'omufuula ambasada ng'agenda kufuba nga bw'asobola okuwa eggwanga lyaffe ekifaananyi ekirungi okutunda Uganda yaffe okunoonya ebifunira Uganda essente bannayuganda bagaggawale kati kampisewo ne kano neebaza omukulu omusajja agwadde essente akusiimye musimba waliwo omukulu gwe simutuukiriranga mulaba bulabi bamuyita ambasada Abbe Walusimbi ndowooza oba yakola ku nsonga z'abannayuganda ye muwabuzi wa pulezidenti ku nsonga z'abannayuganda bali mu diaspora naye olaba alina ekintu kyaluka kyakola nekulu alina be yaleese mu ngeri yakubayitanga kubeerawo mu kulayira naye bwe bamaze n'abatambuza Uganda yonna balaba ebiyiriro bagenze ku kiyira bagenze nze ndabira ddala nti singa bagonda mu ngeri ng'eyo ne bwalonda ono yennyini mukulu gundi wange Hajani sigenda kubanga nsuka waawo omukulu Jebi atulidde ensonga ye era mbebaza okuba nibadde balungi abatukubira ku STV programu zaabike lwa mukaaga essaawa zibeera nnyo paka saa mukaaga mbasaba okusigala nga mutugoberera kubanga bingi tubaleetera tali nkataga emanya omukama bankumira. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.